Atemwatu ebya jeno Muhoozi Kainerugaba tebina gwa chadachi aba opposition kwa tade atene ba jeno abali ba umula Amajje bafudeyo ni bateka government kuninga okubanga ate Muhoozi bamukuziza ne bamwongera amadala okufukira dala jeno ajude nga bamujja ku kyalo tena nti ku PROJOURN media atemba nyingidewo okubanga atenkuwa update zona ezigenda maso mu gwanga eriya Uganda ngabuli jo osoka no liking a video atemwa tunosobola kubanga te ojiuliza mpaka lwe gwako olu no commentinga endewoza yo Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain ate mwatu abana bali walimo Oman ne Abu Dhabi mwebali kubanga te kumukutu kwemuli ensonga ziba za maulire eranga bulijjo nagamba buli luvanyuma ate olwasawe mu mbanku tusako update nga update jenkuletede ate chadachi abali kuluda oluvuganya government bavuddeyo ne bannamajje abaga omola ne bawakanya ekyokukuzibwa kwa jeno Muhoozi Kainerugaba okuva ku ddaala erya lieutenant ate okumuteeka ku ddaala erya jeno bano baagala amajje gavunaane awamu n'okusala jeno Muhoozi amadaala mu majje ate mu mbeera eyo bataddewo obunkenke ng'ovudde ku court martial basoose ne bagamba nti omukulu ono alina facinga court martial olw'ebigambo byayogera ku mukutu gwe ogwa Twitter ebitiisatiisa ba neighboring countries ab'e Kenya ate ng'ovudde ku ekyo kyaddaaki ne basalawo bano abaga omula ba jeno n'aba kuluda oluvuganya ne bagamba nti omukulu ono Muhoozi Kainerugaba baina okumusalira ddala amadaala bamusale ebitiibwa byonna byalina basooke babimusaleko bamusize ddala olw'ebyo byakoze ne indiscipline gyakoze mu majje fetulinze tulabe oba tatawe ayinza bikola naye ng'ate ebintu nga bino bana abakulu tobanyumiza bote baagala kumanya ebyo mukanyanga byogera bonga ate beyongerayo sichi wanti tiwuhabura hainzo kujama inja kumutabani we gwasiba akuza yade waliwo ya posti nze muna mauliromu ama nyidwa nga Daniel Lutaya yafuda ina posti nga kumukutu gwe ogwa Twitter na gamba yi promotion or punishment na gamba okukubanga ato mkulu bamu kuziza ato uluvanyuma lo kuchankalanya NC obaba neighboring countries wa Fabe Kenya atimu ne musala umu kuze mkuza atimu atwe choteri ya chitegede ku PROJOURN media like commenting, and subscribing.